kino kye kibiina kyabagaga kwagalana naye olwaleero abaana bakisatiridde era bemudagayo kwepanka omuwala n'abasinga babajjanga obeekeronga mubuyige ekibiina kyabagaga kwagalana omukazi akisatiridde embabazi asi ekibiina kiyiye yiye kyonna bepangidde ku muko omugaga ali mu bimyufu ye kyamaani abubirira ye buwandi adaka oyo amyuka kyamaani ali mu kyeru yenamawulire bano be babaddewo ng'abajulizi